Eronza balimu. Ali best chekiro. Katongole Julius.
Kwe kugatirira kuno kuliwo. Baliwo. Tagenda nyo. Chimanya kabonera. Chimanya. Aba mwana wali. Omulaba oliwa azino mulaba. Abakada naye bamuwamu. Solo gata-gata. Ejo ya benga kwata mwe moto kamna. Buena caballo acá. Era vaya ndi bwanonye kubo.
Yandi baba, obali mukoyi wange. Tuli mu katundu ko Rasta.
Okero. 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 Okero, soko je. Yes. Vale. Una guadira kwa na sigara ngora saka Abudu. Yes, oyo ye mukulu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine nga ye president w'ekibiina kya NUP era nga gwe tulindiridde come 2026 kijja kubanga kitokota sikisaanikire naye nga twatandise buterevu ne country wide tour era nga essaawa eno wetwogerera ekamuli kikutte wansi ne waggulu era nga mujja tulaba eno wiiki yonna nezigendera ddala actually omwezi guno gwonna tujja kuba nga tutalaga ebitundu eby'eggwanga ebyenjawulo nga tuli ne mukulembeze omukulu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu naye nga tuli Kamuli district era bingi nnyo betugenda okuba nga tukutuusako nnaku olwaleero nga tujja kuba nga tutambula buterevu amawulire tujja kuba nga tugakuwa kasavu kanyama naye nga abantu basanyufu bitya okuba nga basisinkana ku mwagalwa waabwe gwe badde balindiridde ebbanga ddene era nga tujja kuba nga tubawa byonna ebigenda nga we tugenda okuba nga tutambula nabyo
olwe rugendo tujja kubanga maaso awo tukutuusaako speech ey'omukulembeze His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu biki byagenda okuba ng'ayogera ku byonna byonna ojja kubanga obifuna waneeno butereevu. Omukoto tuli gumuguka MCK TV era nkugamba kimu nti wobanga tuna subscribinga kekadde mukwano subscribinga ringing that notification bell osharinga olikinge oyinza okubanga ne comment yo ogireka munange wobanga kisaanidde naye nga ffe wetuli tujja kubanga tugakuwa butereevu wonna woli wonna wosinzidde kamuli yes gye tuli olunaku olwaleero era nga byonna byonna nkugambye nti ebigenda kubanga bigenda mu maaso tujja kubanga tubikutuusaako butereevu. Sigala naffe tovaawo tukyayina bingi nnyo ddala bye tulina okubanga tukuwa.